embozi gye yava. Ndi Mamuli. Mamuli omwo mwakolera olugeziga. Sebavuga. Eyo obabula. Banza amazzi ngaluddeko. Dawano ye Kasenyi. Twabula. Nibavuga ebidomola 4 biggwamu. Ne tukwata ekyo tukutalo ne kiggwamu. Musanya aga tusigaze ekidomola eki. Kati Mungu yamanyi. Nange simanyi wendi kubanga mwami wa muri yangambye ensire wano. Abali bajja wano e Kasenyi Entebbe. Mwagukira. Twagukira bayitayo ebukakata. Teshiri Masaka. Era kolwe namanya nti buli muntu nembuzi baba ne sente. Abantu tebalinda gamba nti emmotoka etunone. Buli muntu simanyi bwe yavaawo, buli muntu siba yakubira beewaabwe, buli muntu olwavanga kulyato bweti ngadduka emisinde ng'anoonyemu. Ndi Mamuli. Mamuli omwo mwakolera olugeziga. Sebavuga. Eyo obabula. Banza amazzi ngaluddeko. Dawano ye Kasenyi. Twabula. Nibavuga ebidomola 4 biggwamu. Ne tukwata ekyo tukutalo ne kiggwamu. Musanya aga tusigaze ekidomola eki. Kati Mungu yamanyi. Nange simanyi wendi kubanga mwami wa muri kakati embozi gye yakola ki? Jeva. Kati nanyini mbozi. Yasoka nabange yanyiga mukka. Ate. Yasoka nabanga mayo mutimbagano buli omu tagumanyi ngabina kola ki? Nendo yagenze okulabanga sound ye etambudde nnyo. Kati Mamuli ki yatukoze? Yatukubyemu oluyimba lesaawo yonna. Olimba. Lufuluma. Igone kazibwe. Yakubye oluyimba mu njogera ya Sebavuga. Soko twettiza y'oluyimba lwa Mamuli essaawa yonna Sebavuga. Seba. Oluyimba lufuluma. Zanya kakiri banga akutte bajja nanyini hiti agikoze eki? Aje kubiddemu oluyimba. Agituddemu mwe abakoze challenge muzikoze kakati katulinde oluyimba lunaawulikika lutya. Kale agenda